Namboze agenda kuliawa. Namboze agenda kuliawa. Kubanga buli omu yesomye okuba nti nno mu 2026 tebagala akomewo kwesimbawo. Oba siki bagenda mukuba akalu ne waba yesimbyewo. Online media z Uganda ate kolero na kuno olwaleero okuba nti nno twesoboddeyo bwa ntogo bwe muli bukola kyawo nja kubuuza omusomesa wange madamu wange ow'Oluganda. Ange munage ntuka nembeera birala olw'okuba nti nno embeera ennaku zino kati efuuse. Bajukiza bannaffe abakeesobola otambula nabo okuba nti nno tukutuusaako zino ensonga zonna eziba zikuddewo muggwanga lyattu Uganda. Jjukira tuli mu keeterekero oba tuli mu keetalo okulaba nti nno mu 2026 tugenda kulonda omukulembeze anaaba azzeeko. So buli muntu ali mu kwebeera, buli muntu ali mu kwesoma, buli nkambi evaayo egamba ndeeta ono. Twalabyeko olunaku olweggulo NRM Pulezidenti Museveni yaddwayo kitebe kyabwe ekikulu wali eri nga bagezaako okuzza obuggya enkalala z'abo abakadde ssaako n'okuwandiisa abapya abaneetaba mu kibiina kya NRM. Naye yavudde n'ayogera n'agamba nti nno kakikafuuwe alaba atya nga Bob Wine aze n'amwegattako mu NRM. Tetumanyi oba anaasobola okujja okumwegattako mu NRM oba taasobola okujja kumwegattako mu NRM. Ssaako abantu ba NRM gye bavuddeyo ne bagamba nti nno bo baagala kintu kimu Pulezidenti Museveni alemere ku bbala oba tava ku bbala ng'enjogera ennaku zino bw'eri. Kubanga waliwo ekiwayo ekya Team Horse ekimanyiddwa nga PLU Patriotic League of Uganda ssaako n'ekya NRM ekimanyiddwa nga National Resistance Movement nga bo buli nsonda eyina omuntu waayo gw'eyagala okuleeta. PLU eyagala kuleeta Muhoozi Kainerugaba mutabani w'omukulu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, ate NRM yo neegamba nti kimala tetujja kukkiriza ono omwana kuba nti naafuuka pulezidenti naffe katusalewo tuleete waffe abadde mu kintu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni. Naye nga ebitubitadde ku mabbali ekiri omukono kikambwe ekiri omukono ewa Betty Namboze bakireke kikambwe. Abantu bannyo bavuddeyo ne beesowolayo nga bagamba ekimala alina okuba nti nno ava ku ntebe yaffe neyebyobufuzi gy'amazeeko emyaka 17 bweddu naye nga taseguka. Bamugambye nti nno asusizza nnyo okwerwazarwaza nga ne mu nkiiko aza Parliament y'eggwanga ekkulu tatera kubeeramu naye ng'abeera nnyo mu ggwanga ery'ebweru ng'agenze okufuna obujjanjabi. So abantu bannyo bavuddeyo ne beesowola ne bagamba ekimala tulina okuba nti ekintu kino tukola ki tukikwasaganya tubeere nga nno Honorable Betty Namboze ono bamujja mu ntebe eyo gy'amazeemu emyaka 17. Kinajjukira nti Betty Namboze ono amanyi nnyo okukolokota nnyo Pulezidenti Museveni n'amugamba nti nno aludde mu buyinza naye kati n'ab'emikono bamunaabidde engalo mu maaso ne bamugamba nti nno nabo abaviire nabo abaana abato baveeyoko bafugeko ssaako n'okulaakulanya ekibuga mukono. Looya w'omu Kampala era pulida wa NUP George Musi alangiridde nga bamalidde okusigukula omubaka wa mukono Munisipalite Betty Namboze bakireke mu kalulu ka 2026 olw'okwekwasanga obulwadde n'okubeera lunnuma n'alemera okutuukiriza obulungi emirimu gy'alina okukolera ekibiina n'abalonzi abamusindika mu Paliyamenti. Namboze alyawa ono okulangirira ayogedde obunkenke ayongedde obunkenke mu nkambi ya Namboze emunoonyeza obululu omuli n'aba Kitoko Girls baakozesa okuvuma abamwesimbako awamu n'okutuuza aba famire omuli ne Baheruni bakireke ufofofo nga beebuuza ekiddako singa mami Betty taweebwa kadi ya NUP mu kalulu akajja. Namboze essaawa ey'okweggama eweddeko. George Musi enzaala yo ku kyalo nsambwe mu mukono era munnamateeka akola ne Peace Advocates mu Kampala yategeeza Online Media Uganda nti Namboze bwe yali ayingira NUP yatutegeeza nti yali azze kweggama nkuba n'entalo ezaali mu DP kati ffe abali mu kibiina tukiraba ng'ekiseera eky'okweggama ekiweddeko y'ensonga lwaki nvuddeyo okwesimbawo mukusigukule mu Parliament nsobole okutuukiriza obulungi ebigendererwa by'ekibiina. Musisi era alumiriza omubaka Namboze bulijjo bw'avumirira Pulezidenti Museveni okubaawo ennyo mu buyinza
naffe tulabe ng'emyaka 17 gy'amaze mu parliament gimala, tachalina kyasobola kukola, tachalina kyasobola kukolera kitundu kyaffe ekyemukono kuba n'obuvunaanyizibwa obw'emyaka 2 n'ekitundu principal bwe yamukwasa okukiikirira akakiiko akalondola ebisuubizo bya government kaamulema okuddukanya era talina lipoota yonna gye yakola. Kale ekibiina kiraba nga enafuye nnyo mu nkola ey'emirimu. Obuwagizi bwe nnina mu bantu ne mu kibiina manyi nti bw'anaabeera yeesimbyewo okufuna kaadi nja kumuwangula. Ebyo byogeddwa amanyiddwa nga pulida wa Nuupu George Musisi, naye nga naye yeesowoddeyo okugamba nti n'ekimala kimala nina okuwagukulirayo amanyiddwa nga Betty Namboze mu 2006 agende n'alabire ku baana be n'abazzukulu ssaako n'okubeera ng'anywa ku butunda obukamule obuli sayidi zeeyo emukono. Biki Musisi bye yeesigamyeko? Ono era agambye nti emirimu gy'enkoledde ekibiina awamu n'obukulembeze omuli okununula abo abaawambibwa ne basibibwa olw'okuwagira Kyagulanyi ne Nuupu, so nga mmanyi bulungi n'ebirwa ebyatandisawo Nuupu okusinga bannaffe abamu abazze babeera okumpi mu buli kibiina. Ndowooza ng'akamyufu k'ekibiina nja kukayitamu bulungi era nfune kaada eyo. Bakireke yeesise. Okulangira kuno kukanze nnyo taata Henry Bakireke baomubaka Namboze ne yeeraliikira engeri gy'agenda okwetikamu obuvunaanyizibwa okulabirira omubaka nga tali mu paliyamenti, ekintu ekiviiriddeko looya Musisi okweyama okumuyambako bw'abeera ayagala okwongera okugula emisango ku gavumenti eyamutuusa obulabe ye bw'agamba nti bw'alubeerera. Musisi agamba nti paliyamenti si ggwaliro nti walina okubeerayo abalwadde nga bw'atera okwekwasa. Bw'abeera akyekwasa obulwadde okufunirako okusaasirwa omulundi guno bimusaze asale magezi malala. Abalala abeesomye okusigukula Namboze kuliko sipiika bazannya Rogers, ono ye kansala akiikirira Anthony Namumira ku mukono era ye deputy speaker wa mukono municipality. Bazannya musajja wa Bobi Wine Nnyo era tamuva ku kido yonna gy'abeera. Ono agamba nti yemu ku baatandika ekisinde kya People Power ne Nuupu mukono. Kyokka omubaka Namboze tabalabawo yabagoba ne mu ofiisi y'ekibiina ng'abalangira okuwunya ebigere n'obutasenya mannyo. Bazannya agamba nti maze ebbanga nga nkunga abavubuka mu Nuupu ye Kampala ne mukono, kale nina obuwagizi n'obuyigirizi obumala okugoba Namboze mu paliyamenti. Wabula abamu bagamba nti oyo bazannya ali mu muzannyo ng'erinnya lye, talina kyasobola kukola mpozi okugenda okukola obwaddiikuula kuba n'oluzungu lukyamutawaanyiza mu kanso. Jonathan Muyanja Ssenyonga naye yeesowoddeyo okwesimba ku Betty Namboze. Muyanja nga yaliko mmeeya w'ekibuga Mukono okumala emyaka 2 ng'era akola n'omubaka Namboze ng'omukwasa w'amateeka era nga ye yali omubaka wa Mukono South ekisanja ekiwedde, wabula n'awangula Fred Kayondo owa DP. Abalonzi Mukono baategeeza ne media za Uganda nti Muyanja okusalawo okwesimba ku kifo omuli mukwano gwe Maama Betty nga bw'atera okumuyita kitandisa okuteekawo entalo wakati w'enkambi ya Namboze erumiriza Muyanja okubeera malayo ebyobufuzi azungira mu buli kifo n'ebibiina. Dr. Daisy Sonko Nabatanzi naye yeesowoddeyo. Mu kulonda okuwedde ono yavuganya kuba mmeeya bwa munisipa ye Mukono ku kaadi ya NRM kyokka n'awangula Dr. Sonko eyategeezezza Online Media Uganda nti emyaka 2 egiyise tewali kintu kye tufunye mu Namboze okujjako kumuwulira mu buli ntalo n'okulemesa enteekateeka za gavumenti eziyamba bamufuna mpola nga PDM, kale y'ensonga lwaki nvuddeyo okwesimbawo. Abalala kuliko George Fred Kajimu, ono yali mmeeya w'e Mukono, ono yategeeza Online Media Uganda nti singa Namboze teyaddukira mu Nuupu mu kulonda okuwedde yandibadde yasiibula dda Mukono.
agamba nti omulundi guno mwetegekedde nnyo kuba takyalina kyekwasa abantu b'emikono baamukooye ne Katemba we. Abalala kuliko RDC Michael Segawa agambye atya, ono yaliko kansala wa ngandu kyokka president n'amulonda okubeera omumyuka wa RDC e Mukono. Ensonda zategeezwa no media Ziganda nti ennaku zino tava mu bantu ng'agezaako kubaka kuyege okulaba nti nno mubiri 26 bamulonda neyeesimbawo ssaako n'okuwangula obwa MP bw'e Mukono abeere ng'aterenkeza Mukono. Abala kuliko Andrew Senyonga Luzindana yaliko ssentebe wa disitulikiti y'e Mukono ku kadi ya NRM, wabula mukulonda okuwedde yawangula munannyupu Reverend Peter Bakaluba Mukasa. Senyonga kati ayaayaana kufuna kadi ya NRM asobole okusiguukula Namboze eyeeyita munene wa Mukono era atagambwako. Ono era alumiriza Namboze okubeera nti yasinga okulemesa enkulaakulana za Mukono awamu n'okukuma entalo ez'ebyobufuzi ezitakoma e Mukono ezikutudde mu bantu. Doza mugawulidde. Tetumanye oba Namboze akomawo, oba Nupu enaamuwa kadi, oba Nupu enaawa lawyer George Musisi, oba enaaleetaani, so tetumanyi. Myaka 17 nga Betty Namboze agezaako okuba nti nno MP wa Mukono, tetumanyi oba anadda. Waaba anaakomawo ajja kuvuganya n'abo, waaba taakomewo ayizulu. Mbeere bulungi, mweraba.